Gulune ono azena jamu limelight no wimba butonotono obusamusamu as a street kid. Yenonya. Najja akwatagana n'omusajja buyita Jeff Chiwa tambuza information yeno. Era Jeff Chiwa wadde mu nkizo y'omuvubuka ono okubeera nga amanyika because anybody knows Jeff Chiwa. Buli kyokolako whatever you touch turns into girl. Good management. And that me I tell you no Jeff Chiwa big up CMW. Kucha management Jeff Chiwa gwasinga because osobola okukwata amazzi n'ogafuula amata. I've seen and we've witnessed Jeff Chiwa nga jaba yimbi from scratch n'abafuula abakabi starting from Ready and Wiz because some unu never knew Ready and Wiz until when Jeff Chiwa batandika basigning n'aba paving kubo until paka radio yafanga Jeff Chiwa go batuusiza kubeera nga nno bayimbi bazira so kucha music Jeff Chiwa nkwagala nnyo niwe afa awugenda okujjawo yafira sabaye ku webamu kubya kanyama oyamukuba until then tunafanyania kuba Jeff Chiwa na ye dobozi lyafulumye tandikidde ku Jeff Chiwa dobozi lyafulumye nziramu eddobozi lyafulumye Jeff Chiwa mwana muwalanga alaja n'agamba nti waliwo nga bakuba AK47 Jeff Chiwa AK47 we agenda okufa mwali mukolagana badde mukolagana bulungi. Did you have misunderstandings ngachali mu farm yo Jeff Chiwa? Obati yali mwali mukolagana badde mukolagana. Answer you boy. By the time AK47 we are far, I'm pretty sure Jeff Chiwa mwali mukolagana AK47 in real life. Olugamba. Nti omugenzi AK47 yali agenda okufiira yali agezaako okureconcilinga ne muganda we Chameleon because Jeff Chiwa engeri gy'opromotingamu abayimbi gwe muntu aleeta bubiifu ne bukwatayo era essaawa ezo omwana oyo omugenzi bwe yabeerera mu ttiimu no sleep bali bakwagana nnyo ne Chameleon ne waatuuka ekiseera bagamba ebikonagana oluganda bita waliwo akaseera we kaatuukira nga AK47 agenda kukwata kkubo okudda wa Chameleon. Mucho okwogera nnyo leka kambi bagambe. Eddobozi ly'omuwala Maggie mulimu byayogedde ebituufu n'ebikyamu because we all know these things. Mwe mutya buti kubyogera. Eddobozi lya Maggie I applaud you. Mukale eddobozi erya Kalakyere wayogedde mulimu ensonga tulina okubeera nga tuzituwalira ddala serious. Mwe mutya kwogera bintu bino. Was AK47 murdered oba bamusacrificing? Ensonga yange eri bwiri nsaba Jose Chameleon obwa meyo soko obusuulewo bunambiro tukwate ensonga zo tuzigusi mutowo yattibwa buttibwa oba basaddaakibwa busaddaakibwa nga bamuse intentionally bagamba yafa kigogombya liyale Jose Chameleon Palaso Wizo mukulu amufule munansonyiwa okwogera ku mugenzi Maisol rest in eternal peace bulijjo munoonya kye bayita obufu simanyi muno evidence bulijjo munoonya kye bayita simanyi obukakafu munoonya simanyi police simanyi ebabuulire ku nfa y'omuto wammwe naye nsuyekana kaseera mu bikkula amaaso mukulu Jose Chameleon open your eyes va ku bwa meya ntandise bwe Bani abali ku scene nga batta AK47 olunaku olwo we bamutira simanyi deja vu. Muganda nge Diamond Sikankula musiza nkimanyi waliwo. Batugamba AK47 olunaku lwe bamutta Jeff Chiwa waliwo. How comes Jeff Chiwa towoyanga yo statement yo nakufa kwa AK47? Twafiirwa Resmoze Radio and today singa nali musirikale take this information people. Singa nali musirikale Uganda omuntu gwe nali badde nsoko kuteeka okufa kwa radio. Sazo singa talabangana ku musana ali Washington. Mulabe ebintu ebyo bitwalanga byakusaaga. Okufa kwa Moze Radio singa Washington namuteeka nga talabana ku musana. Okufa kwa AK47 singa Jeff tolaba ku musana. Omukyala ebiseera ebisinga bagamba amazima g'omukyala ogalabira mu busungu. Kiringa omutamiivu waatamira ebintu byonna byabagala bibeera bituufu. Omukazi yenna bw'omuggyako waya ebimufulumamu ebiseera ebisinga gabeera mazima. Muyigendereze muve mbino ebintu linaalongo bamukyaye. Ebintu ebifuluma mu mukazi yenna ebisinga ng'obadde omuggyeko waya oba nga bifulumidde mu kintu ky'okuba nti naakyayiddwa oba mukwano waliwo amaziga. Abakazi ebiseera ebisinga ebibafulumamu nga bayomba gabeera mazima.
yafiira mu kiyigo newe yafiira mu kiyigo baali be yali akirinze nabo okuvaawo mu kiyiga awo ogenda okufa omusajja omuzumba omukuba ekigwo Jeff Kiwa nti waliwo nze ntandise bwe ngenda bibasowoolera mu kaawo mbibanjalira embisuula I'm 100% sure Jeff Kiwa manyi okufa kwa AK-47 iya mpitibwa pengi Jeff Kiwa ze kugambye singa ndi musirikale singa tolabanga ku musana oyina otunyonyola Diamond Osco omusajja oyo mwenna abaali ku Deja Vu nga batta AK-47 yafatya era kamiliyoni muli basajja batiitiizi nnyo famire yammwe munansonyiwa meya sebo zuku kwa basajja osooka obasibe kiki osooka okukola kamiliyoni ng'olaba vidiyo yange eno noonya Naalongo erina gyali wadde mwamuzaalamu omwana osooka omuggalire mujja kufuna amazima ga muganda bammwe byogedde ebituufu yatubikudde ku maaso AK-47 niye battamutte byalimu management byalimu musimanyi laptop bali bagenda simanyi laptop mwali musimanyi music kuba baliwo okuyombagalira okwaliwo n'agenda okufuka ne bamukuba ekigu ani yamukuba ekigu ebyo byonna bina tujja bino nyabwe nadduka kamiliyoni zuku kasebo onoonyereze ani yatta AK-47 tandikira ku GF so ntandisa bwe nti mu ddoboozi lya Naalongo sijja gamba nti Jeff Kiwa musalira nnyo omusango naye baliza batuli ekeenenye tutandikire ku Jeff Kiwa tumusoke tumuteeke bali wali tugambe nti AK yafaati awo tujja kufuna ekituufu awo nvuddewo tugenze wa Eddie Kenzo Musuuza ewa Jeff nvuddewo mbagambye mwafiirwa omuyimbi munoonya mu poliisi eba ripooti etandikire kwani tugenze era tutambudde wa Eddie Kenzo mu bisiyaga omukazi yagambye nti n'abaana bano beerya ennyolo mulumu nti bakola tirisamu ne beerya ennyolo ne bagamba era mu kaloboozi ako nakawulidde bulungi nga bagamba nti Gulunedi baamupangisiza abasajja bamuzina ennyolo God's plan ne bagamba n'okugamba mu ddoboozi lino nti nno Gulunedi yali yeebaka ne Naalongo mukyala Mbuga eky'omukisa omulungi temutwala odiyo eyo layitiri kuliko amazima eky'omukisa omulungi mu vidiyo eyo oba mu odiyo eyo akatambi akatambudde Naalongo alambika bulungi ensonga n'abagamba nze mukulu Mbuga mmumanyi n'olunaku lwe yakuba essimu twali ffenna Dubai n'akubira mukazi w'essimu ng'amubuuza nti ono omuvubuka biki na biki era mbu Naalongo n'akwata essimu n'akubira ku mukwano gw'alabule ku Dudu Nedi mbu amyansa emisinde ekisooka tewabaddewo bizinesi gundi yonna ebadde egenda mu maaso wakati wa Gulunedi ne Naalongo okuleka okuba nti bano badde baagalana Naalongo awo walimbi Naalongo oli mukyabwe wajjo obuzibe mulina bwe buno wammanga abakazi abamu Naalongo Gulunedi yampadde akatambiko malotereza emmindi yange eno Naalongo Gulunedi yampadde akatambika mmwe nga musinda omukwano ako sijja kukata bano nga abaata aka MC ki kyendagala sex step yammwe yafulumya enjirina era bw'obaako kyoyogera kyonna nsaba bakuzze ogenda tunyonyola bizinesi nekiki obadde omanaginga ku Gulunedi ekitabaddeemu kwekola owulira andise mpola sex step ya Naalongo ne Gulunedi njirina era nsaba Naalongo oba oli eyo oveeyo gy'oŋŋambye mbusijje wadde Gulunedi ku kyakkaliya yatabuse Gulunedi ku kyakkaliya yatabuse mulina akatambi kammwe nga mwezi nankalina naye nsaba bakomyewo ogambe okidde mu buto ogambe nti Gulunedi obadde tomwagala Gulunedi abadde bbaawo mulina n'obutambi bwammwe nga mwenuuna va mu bino bye walimbye mu audio munene nekubisa ebifaananyi ssebo yabadde muganziwo akatambi ku nkalina nze nkalina Gulunedi yakampadde bbaawo ataasa kaliya sinnatuusa kukata olw'ensonga bino ebintu by'okwananika abakazi era mujja tuka mugambe pengu kiwanika nnyo banno ne Gulunedi okutaasa kaliya era olaba ne kavidiyo ke yakoze yagambye nti banneegwa abadde mukwano Naalongo omuko bye wayogedde ebimu waawe walimbidde oyo abadde bbaawo mulina n'akatambika mweke nnina wera Gulunedi nayogedde naye ku Skype manya ku WhatsApp yankubire ne ku simu mukulu Musuuza yamugambye mukubire ku simu pengo mubulira amazima aleme kubaabye era Gulunedi nampa byonna temulina butambi nga mwenuuna what kind of management is that temulina butambi nga mwezina
Mwina akatambi nga mwezina. Akatambi ako kali ono my ono this katuze onto my disposal mu office we kali. Era nsaba grenade wekima ndi gwogenda okubeera ng'onaanika mukazi oyo gojja okumulanika sijja kumunaanika n'ekino njoge nalongo nsaba uwafunidde platform okwogera ojjoddemu ogambe nti omuvubuka oyo takulikute mwerikoodi nga mwezina. So mu ddoboozi lye wa recordings kimu kyokka kyenze jamu wagambye nti nno yeekubisa ebifaananyi agamba abantu mbu this is my wife awalimbye oyo yabadde baawo tugenze ku kyebisiyaga Harmonize awo naalongo nawo walimbidde ddala olw'okuba nti nno obusungu bukujjudde kiki wakoze nti mukatambika wakoze kye bayita malisi mulina obuzibu bakazi mmwe nti mugende mwagala bavukano basimaati mukira n'omuvubuka bw'agezaako kutambula n'atambula n'agenda mukola damage wakikoze oti wabaze wamekinza sure ote ekyama buli omu kyamanyi nti kiri obvious AK47 management eri responsible okubanga obulamu bwe bwagenda awo watuufu n'okolamu empundulizo n'obaako ewalera we wayise okolewo malisi omwetoolola omusajja olwokuba akulese n'ogera ku godizi pulaani ebyaliwo nti bamusiyaga grenade bapangisa grenade abasajja bamusina ennyolo awo nawo n'olekawo kamalisi nga bw'aba n'ogenda n'ewambuga ekyambuga kyo kizze kitambula mu maaso awo tewalimbye grenade abadde atambulira mu mmotoka za SK Mbuga ebifaananyi babirina abantu kati simanyi kuba bwe mba mulaba ngenda kuba buli ekintu kimu nina programu y'olugambo gye ndaba ey'omuvubuka babayita bandijjo waliwo omulala babayita Saimo waliwo omulala w'okubukedde omusajja omukulukulu oyo olunaku lwe baatambuga omusajja ku programu yaabwe y'olugambo yavayo n'agamba nti no Vivian wanaabeera n'embuga mu guno omwaka ogujja nga myezi 6 tebanneekyawa ajja kuva kukola olugambo era akyogera bungi ku TV nti Vivian abadde ali mu kafubo neki ne grenade awo tewalimbye kati grenade ono is a smart man wadde byakula nagambye edda nga tutandika nti bya kisiru nzira mu bya kisiru yange engeri gye yakulira ku street nga talina muntu yenna emusiriki yasanga no grenade bayirawo nga tunagenda wala musoke mu passing respect a moment of silence for emusiriki emusiriki yasoka okusanga grenade wadde kamiliyoni yamujja mu kyalo eyo ne emusiriki ayinamu omukono mu success ya grenade nkiddamu grenade kana video ndabe kuuli mbuga kuuli olaba ngina sese tule emboozi zino ne mbagambya moment of silence for emusiriki ayinamu omukono mu success yani ya grenade as a smart man as a young man ayina ekintu kiyaleeta omugwanga kyemundannategeera nti abasajja abasinga mubadde n'ebikazikazi ebikulu bishuga mami ebibateeka mu zikaliya zammwe almost buli muyimbi aba Uganda otambuza vidiyo eno almost buli muyimbi yenna e Uganda omusajja abaddemu eki omukono gw'omukyala mu kaliya ye ng'abakazi abasinga nti babeera n'abasajja babayambye mu kaliya zaabwe okuzitumuka kati grenade kye yaleeta kyekiriwa ekimufudde ensonga ebisinga kubeera kyabulabe ng'omukazi ali desperate nga sente weine nga talina musajja amuzina 6 ku buli 10 ku bakazi abali e Uganda omulina sente mulina abasajja abazina abasajja mwasinga bali mu safari bali mbikoze bya bw'otunuulira abasajja bano ba SK Mbuga yaguddewo TV egenda okubanga yesinga mu ggwanga goloza Mbuga afuna budde ky'obuzina omukazi nekigenda kimusanga nti ate waliwo n'akaseera ke baamusibira musajja wattu n'afuna ebizibu omukazi n'abeerawo bunnambiro nagalaale sinnakyeyombekedde naye ng'omusajja bambi alina emisango gy'ali mu kukola ki okubeera ng'ayagala okuggusa so grenade ye yakikola bw'ati almost buli luyimba lwa grenade lwonna lubaddemu omukazi omuyamba yaleeta ekintu ky'omusajja gwe bayita Faruku Sempala
Faruku Sempala mumujjukira bamuyitanga Uncle Smart Mukira ye musajja ali afuuse omusajja wano nga n'abakazi azira okumwanyira ku Facebook ng'akozesa kasolo okweyimusa. Faruku Sempala akozesa kasolo okweyimusa atya abawala abasinga naddala Abannayuganda mwategere kye bayita 6 packs muntu kugenda mu gym kulabika bulungi awo nziramu 6 packs musajja ayambala bulungi mu bikumba yeefaako kizibu nnyo okusumatuka abakazi be ng'agashumba we yabagamba nti alina omuntu gw'amanyi alina omukazi balina ssente n'omukazi apaakinga emmotoka ku Jinja Road n'alinnya akanyonyi n'agenda e Nairobi ne bamukalakata ne bamusenya n'akomawo olw'eggulu. Kati Gulunedi kye yakola yayitira mu basocialite bano. Mulimu ssente mu basocialite bano. Abakazi abasinga okwagala obutaala bayita basocialite baagala nnyo okwebaka ku basajja be bamu e Uganda. Mugenda bawe ekintu kino. Wabanga wedda kye bayita competition wakati wa Zali ne Judith Heard. Ng'ekibayombya si ssente naye ng'oli wazina oli agamba nange nja kumuzina. Byabangawo. Kati mu life y'abasocialites be tulina e Uganda bakompiti muzina nange nja kumuzina. Zali azinaani nange nja kumuzina. Obadde okimanyi Gulunedi yazinamu ne Zali. Talina gwatamenye. Bano abaana kiri bwe kiti. B'osanga ng'omwana ng'akeera ku makya ne yeefaako naye nga talina nnyo mulimu. Talina nnyo mulimu naye ng'akeera kwefaako akatuuko kake kwe banga yeefaako abeera wa bulabe. Ba Gulunedi balina obudde bawa abakazi. E Uganda abaana ba Gulunedi gye bali. Ono ekimufudde ensonga kuba nti muyimbi wa ttutumu naye gye bali abaana nga social capital waabwe kasolo. Akeera ku mulondo mayirungi wala gine yeenuusa naye ng'amanyi nti social capital we ke kasolo ke. Kati ye Gulunedi. Afazali nkuloga master yakola bw'ati. Man born pana street. Talina bazadde. Abadde olwa namunigi najja rwe. Nga kitafumita nalo. Nga kitafumita bakabagaga. Kati obuzibu bwe buli. Bwe buno. Era nabagambye ekintu kino nti Gulunedi abakazi abamu abazinyirwa mukisa. Abazinya ate olw'omukisa. Olw'obulombolombo bwabwe buno. Bw'ati Judith Heard yazina Gulunedi. Zali kimukuba wala nnyo n'agamba kano kalimu biki. Kankawubemu. Ono omukyala mbuga naye ayinza okubeerawo bambi ng'omusajja we taliwo naye n'agamba Jaliya yali ani nga tannafuuka mukyala mbuga wasi socialite. Oba ali mukyala bamujja buzimu ordinary woman. Kaakati Gulunedi akola atya? Yabuuka. N'anoonya style. N'agamba enviiri nja zitintinga. Nja kusiiba ku mulondo. Nja kulya ebidagaladagala. Nja kubanga ewange wonna. Sirinaawo kantu konna wadde radiyo oba siddi nja kujjuzaawo kintu kimu kyokka. Mpeke zindeeta maanyi ga kisajja. Gulunedi talya mmere. Asiiba ku mpeke zireeta maanyi ga kisajja. Asiiba ku mulondo ewe woogenda otakuwa caayi. Vayagula yakwaniriza. Abaana abo gye bali. Kati teeberezaamu baamulangidde mu kalango. Nti kusasulira video eno audio ne musasula. Gwe weebuuze tewaba kubeerawo naalo Gulunedi twalibadde tumwogerako kule kiyinza Kaliya tebaddewo. Kaliya etambulidde ku underwear. Etambulidde ku underwear. Ekyebisiyaga kikino. Nze ngenda kuwezaako omuyimbi omu bamuyita Eddie Kenzo. Success ya Edirisa Musuuza yonna ezze etanishingibwa abantu abatamwagala bakimusibako dde ekyekintu sajja tunakaaba n'amaziga. Bakimusibako nti ne ku exit Rema waatuukidde okugenda oba okunoba. Waliwo katambika endawuli abasibako bambi Edirisa Musuuza nti ayagala kuzina Rema nnyuma. Astagfirullah si Edirisa Musuuza. Edirisa Musuuza buli kye yeetuusizzaako kyonna babadde bamumalisinga bumalisinzi. Omuyimbi Harmonize naye musajja mufumbo mulabe Tanzania ina kaza akazungu kazina.
Gulunedi azazina azina abakazi abangi mu kibuga muno ba socialite. Gulunedi ayinza okuzinibwa amatako. Naye Gulunedi kyemmanyi. Era kyemmanyi. Ngera kyayogerwa. Ekya God's plan omupangira abamuzina ennyolo. Kyandiba ekituufu. We balo God's plan akatakikkiriza nti Shira Gashumba bamukubamu. Naye erabira nti omukazi yenna ayitira mu bikolo mu bikemo. God's plan video eno obogira bashira bamukubamu tomusanze virgin. Bobo musanze ndi ali virgin bambi nsonyiwa. Kati God's plan ekyo kituufu. Omwana oyo wamupangira abasajja ne bamuyikula ennyolo. That was rape. Era God's plan mba kuba Uganda gwe singa oli mu kkomera. Gwe singa oli mu kkomera. Esaawa zino omwana oyo Gulunedi atuuka ne mu ntambula mugiraba. Lwa God's plan mubangira abasajja muzina nnyolo. Kifuba eyo rape. Eyo rape. Era God's plan mba kuba Uganda singa nakuteeka nda mu kkomera naawe. Sexual assault. Manotereze mindi yange. Ero ngenda kuba somera mwenna paka tutuse kwani yatto omwana ani musiyazi. Nenga ate kwabeera kuliko omusiyazi. Which is okay, eh? Musiyazi si kibi. Ne muveyo mwogere nti basiyazi nafa abasiyazi tubasiyaga. Muveyo nafe tubesiyagire. Nze ndi musiyazi. Muje mbesiyagiremu. Ate nze nsiyaga. Nze bansiyaga. Muje tubasiyagemu. Tutandiso. Tereza ku mmindi. Mano Tereza mmindi. Edrisa Musuza. Man, side me up. This year, ngenda kulwana ku kitiibwa kya Edrisa Musuza. Oyo mumujje mugasiya wammwe. Musuza wabaya wa Gulunedi chance atambule koko ku mawanga. Ne mumulaba mu hoteli nge hoteli mwagiraba mutya bash filminga video akatambika bwenge batambula pako gendo kwembracinga sha all African because ebitya. Waliwo ya filming akatambi ako naba filimu baba bakeetera. What is wrong with the three men being in one room? Nalo ngokiwegodde kituufu Gulunedi bamuyikula ennyolo y'ekifuba. Ey'ekifuba. Edrisa Musuza si mukubi wa nnyolo. Era yensonga kyabamu badde wa tiimu lema mukozesa ekintu ky'ennyolo okumanyira Edrisa Musuza. Omusajja oyo mwamutankuula kuva dda Edrisa Musuza n'alwana ne kaliya ye paka bwagituusiza okubeera ku top. Mukyesire ku kintu ky'okuba nti nno musiyazi. Oyo omusajja si musiyazi. Ayina bwenyumukisa mu talanta ye. Kati nze mbuuza Naalongo. Njogeddeko ko naye ku makya. Era ompadde sayidi yo. Era nkimanyi kw'oli olaba era nagambye nja kukola video best ku mazima. Naalongo olina ekikyamu. Kyamaanyi mukazi g'osaana kukuba era neebuunya waki obuvunaanyizibwa buno bulemesezza Kamiliyoni okukola emirimu gy'ali akola. Kamiliyoni yali adiwamba nnyo edda ng'apembwa zino. Kuba Kamiliyoni temuyinza kukkiriza Naalongo okukola zi ezo n'aziza omwana n'ayogera ku mwana yeebase emirembe buzina biranga ne AK47. Toyogera ku muyimbi waffe yafadda. Wakwata AK47 wali omusinga emyaka n'omuzaalamu abaana era ozekkaana era akaaliwo era akateera kuliko. Naalongo olina ekikyamu. Kyamaanyi. Kati nze mbuuza Salvador Solenza video eno ogenda kugiraba wagambye nti oyo mwana muto. Omwana omuto oyo abakazi bayiikuula amanyi status yaabwe. Kuba omwana Gulunedi oyo ku myaka 2 alina omwana e London. Ebyensenene byandiba ebituufu. Kiringa omuntu okuwa ensenene n'ogamba zintwalira e Bulaaya. Gulunedi ze yanga man tamanyi kyakkula. E London alinayo omukyala. Ng'akwata ensenene ezo ng'azitwala mumwetisa mwana wa nnyoko. Iri akutte bukwasi ensenene ze ng'azitwalira maama Bbana. Gulunedi yangambye ensenene azitwalidde maama Bbana olw'ensonga. Omukyala mbuuze bwetisse eki. Era yatisse Gulunedi ensenene. Yadde alina zitwalira butwazi maama Bbana mugambe nti nkuwadde. Sweet kid. This is a smart young man. However, ekyobulamu kyo obulamu abusuuliridde. Abakazi bamenya muganda wange liigi nzibu nnyo. Waliwo abakazi kati ndaba omwana oyo bempulidde nti amenya nzire ebbali ngamba nayo omwana. Ku myaka gy'emito Solenzo ssebo Salvador comedian taata nze mbuuza kali mwana muto ne wassa omuyika amanyiwo.
omwana eddobo bulwali teeka amanyiwo nga wali gye bayita mukoka nga wali namujinga abakazi abasinga abo nga bafu nze manyi basocialite bangi nnyo wano manyi basocialite bangi nnyo omwana oyo bamuzinyezinye oba abazinye naye nga mwana kyabazina kamiliyoni amufule temuddamu kukkiriza Nnaalongo okozesa linnya lya mufo lyo omwana waffe yafedda AK47 yayebasa emirembe Emma n'atandika omuteeka mu gasyawo olwokuba mukyawe nze mbagambye akatambi nkalina grenade yakampadde kuba yabadde yeekyayi era omwana yakoze vidiyo atidde okufa lwaki atidde okufa talina buzibu kuba no bazzali teba terina muntu abakayanira nti bw'omwebaka kwali wagenda okukuba naye waliwo omu gwatidde Uganda awo nti obulamu bwe buli mu matigga akimanyi era ensonga kyasobola kwotera nti n'amanya gammwe agawulikise ka video audio ke yakoze amanya gammwe oba amanya wagawulidde bla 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 waliwo gwe yatidde yamufuukidde mmana era obulamu bwe kati abutiira ddala kwezinyazinya waliwo bambi gwe yatidde yani His Excellency usina socialite omusajja naggaga kuba mbuga takyali socialite omuntu agulawo zi TV station naawe emirimu takyali socialite avuga zi bulabas erinnya lya mukazi wa mbuga ligenda mukubya so bambi yatiddemu okudde Uganda grenade yatidde niyinza okubagamba ekintu kimu leero nti grenade wetwogera ayinza okuba agenzedde okusaba asayira mu Iranda kuba ayinayo omukyala firimu eyinza okuba nga egenda kuggweramu wano lwaki gyali ya mbuga yakubira grenade essimu n'amugamba yeekweke mbuga mmumanyi maki bategeeza okuyitibwa ne ssente kati waliwo ekigenda mu maaso omwana kyatidde azinye bonna abamenyi nze nkugambye mba kuba mu kkomera awo yosinga oyo gw'odizi pulaani namusibadda sexual assault kituufu wakwata ssente basiyaga grenade awo Nnaalongo teyalimbe mwe atalimbi okusiyaga grenade ng'oyo yasasudde gw'odizi pulaani wasiyaza grenade kifuba wamuteekeramu abasajja abambo abalina emisono bamuyiikula ennyolo. This is why this younger man these days era badde bambi kikyamuli ku muntu kuba ze negwede ne grenade n'ambulira buli kimu atyambuga bambi atyambuga atiira ddala mbuga kakati ekintu kyajjaliya kino n'embuga manya ne grenade ekyo kyo bwayugiribwa nze mbadde ndi eno obulaane sikimanyi nnyo naye obulamu bwa grenade oyo omwana mu mugambe Salvador Solenza comedian mmanyi obaana obeetaaga ensonga kyobawulereza ndowooza badye mu comedy store abaperforminge ensonga kiwamuwolereza kuba okimanyi agenda kujja mu comedy store akubeererewo ayime naye Salvador nkubuulira obulamu bw'oyo omwana buli mu matigga alina okukyusa mu formula ave ku bakyala abakulu ave ku bakyala abafumbo waliwo tabbu ejja okumujjira grenade omusajja alihandisaamu omwana omuto manyi asobola ofuna omukazi mu liigi ye nenayita omunenya abakazi bano abakulu bajjira buno obwana ne bamugamba nzi ne kanyirira era ku ensi gye tugenda okuddamu okulaba ya Bobi Wine agenda okuleeta tugambe ya ensi eyo sijja kugendawo neko kanyirira era abakazi manyi mukalaba omusajja asala obusige ne yeekolakola obuntu kanyirira print era n'abalabye abakazi mu ekifaananyi kya grenade batadde batandika okuwana grenade mbu yasimanyi yakola akazito alina ekifuba buli omwagala kyebakamu mwana mutono n'alina ekifuba bwajjamu esaati omutya awo ne ngamba owaayo osanga abakazi beebisikiriza abakazi era godizi pulaani wuyo ziwoki godizi pulaani omwana w'omuganda wange oba wa taata wange oyo Sira Gashumba sisuubira nti wamusanga mbeerera era abadde ba boyfriend bazze nabo mu layini eyo era tukimanyi bulungi nnyo nti bambi mu myaka gyabwe emito wano omwana abeera ne boyfriend kusenga ku myaka mitono nnyo naye ku Sira Gashumba ensi yonna ekimanyi nti yegereko ku grenade Edirisa Musuuza zekka yannuma
omusajja talenti yagijja wane bamukolerako malis kati okisa kya Edrisa Musuuza okugulira gulunedi ekkubo nziramu ekisa kya Edrisa Musuuza okugulira gulunedi ekkubo nagamba kankutoleko kone ku Dubai kankupangi kuba promoter la kutoleko kone London gyobadde kitanse bambi okubeera nga tebambi omanyi Edrisa Musuuza na inege jakulamu ebintu ekisaaki kye kigenda omukusifayingisa Harmonize ne Edrisa Musuuza baze bakole ngoma baze bonna bayimbi Harmonize agala nnyo Edrisa Musuuza neera beera bagenze banoonyezaamu era akantu kati Nalongo njagala ojje n'obukakafu ndage Edrisa Musuuza yazina gulunedi nga sinna takatambi this is a threat now Shanizi Katero Nalongo nkwadde sawa 24 nze promoter nze mwogezi wa Edrisa Musuuza jangu n'obukakafu obulaga nti Edrisa Musuuza asiyaga gulunedi ne 3 sam ennaku nkwadde 3 ngenda kutaka tambiko 24 hours unakulumu enja ntakatambika gulunedi yakaneweredde I spoke to Gulunedi and public mge wakute screenshot nozi walita Gulunedi yampadde bulavu video bamwe mwa shootinganga no libensi kati okumanya omukazi goli na desperate nnyo nakuwide ne ngogamba nti nti Gulunedi ya postinga n'agamba mba musingo and searching ne mubuuza waache owandiise bino gwe mukwana e business wabeera singa ni searching kiyingirirawo mu business era biradde omukazi alumiddwa anyway nze ntandise mbagamba bwinti baganda bange mwenda abakazi ba social media basinga mu ndaba kuno manya ebikazi ebyagala ebizinye Gulunedi bode student balina manya abo mu America London Uganda abo ba socialite mugaba n'abasajja nti ono wanzina munange ono nja kumuzinamu ne bakazi omwana oyo kali tuka ekiseera n'afukanga Edith Musuni n'agenda alwala obulwadde ngenda kubaanika mwenda ku olukalala lwa Gulunedi beebaseeko mwenda amamanyi Gulunedi obadde okimanyi nti ssaawa ezo oli mu mpapula nkuwa art obadde okimanyi Gulunedi saa zino oli mu mpapula za Bulaaya bw'otambuza etteeka ly'ebisiyaga era Gulunedi mbadde nkusaba abakazi obaviireko ddala odde mu nnyolo osooka ofune status kuba kati waliwo abakazi bo real life abakazi bo bagenda kukubya sso era yensonga wamusereti n'ogamba malotekako amanda wamusereti n'ogamba nti ntidde okufa ng'omwana omuto biki kuba okimanyi kuba okikola ki kuba okimanyi sina nnaku 3 muwadde 24 hours natta obutambi bwe ongamba otya nti yali business obadde mukyawe Gulunedi obadde mukyawe Nalongo mwentiira abakazi n'enkubuuza Gulunedi anzina ati omwana omuto gwensinga emyaka mubatiira bwoti abaana abakazi muliyo mubatiya atambuza video n'owulira nti zali multi-billion high class omwana n'amujja wansi n'amukuba akagonga Gulunedi abasajja nga muli eyo nga life yammwe muti abakazi b'ebbeeyi mu socialite bagirithadi bavuga emmotoka sibayi boss lady bonna bazinika bbeeyi ya muyindi bonna bazinika tudda nze n'omukazi siba nkuba bano abakazi abeeyita ab'ebbeeyi buli mukazi ng'olaba video yange eno otandika okuwoza muno this one high class zali bonna bamenyeko obukazi omusajja tasobola vubuka bonna bamenyeko obusajja sajja ate gwalira aba video yange weewane ku kitiibwa bamenya price tag ova ku mukazi ali desperate ng'asasula omuvubuka okwebakako gasi omwerere ebirwadde ebyerere bigenda otambula mu nsi muno waliwo omwana wo ssaawa zino ayagala ka Gulunedi akalaba kayimbi k'amaanyi Gulunedi jajja capital wavundu n'aleeta n'ateeka mukaanako yibayite ennagisi ensosole tambuza video gambe owulire ennagisi ensosole eno the moment of silence for ennagisi take a moment of silence ogambe owulire ennagisi ensosole eno tuyingira omukazi nga Zalina Ntale basemwanga bamuzina dda bamu byafa dda ba ero kesi bani
line eyo oyo omwana bwajja n'agikuba ntannaweza na myaka 22 nze mba muzira oyo mwana namuzira alinalo ngenda kubandika bonna mbamanyi ba socialite mulimu abalibeera wano e Sweden bakola gwa kuzina baana bato nakusasula akuzine nasasulira ddala akalenzi kakazine a moment of silence kwendagisa ensosolo eno waliwo omuvubuka simanyi promoter kulu cuts huyo naye mulaba kwali gwe promoter gwenda bakuyo BC kati atambula ku internet babo filming obu video tambuza video gambe ulire ndagisa ensosolo eno oyina ka girlfriend kali wakakajja kusanga yayimba nkuloga agenda akazinemo ogenda okateekemu naawe omuntu owulire kye bayita endagisa endiri bada moment of silence fe endagisa tambuza video eno tuli bubi nnyo kunulira bakazi b'abasajja akaana bekamenya n'ogamba mukama katonda wa Isirairi what is happening ninga bwavu yensonga kitulina okwebeerera mutu we Bobi Wine akalulu kano tubeere mu nsinga omuvubuka osobola okukola tebakusasula for sexy kibinyo mwana muto sibaga ate n'ekira tetujja gamba nti guno eri mwana muto nnyo nti tumuwolereze nnyo nti tamanyi kyakola bwanapama musuwani tusirike tulina omumubuulirira n'abakazi bano abali despite abakazi abakulu abasasula omwana omuto oyo that is ukikikyamu nnyo naalongo oli simanyi ndi mukazi mukulu simanyi tuli ba leaders oli leader wani nnyo kambazi mu ttako oli leader wani nnyo kambazi mu ttako oli leader wani muze ndi leader olinga amazi gwe ku myaka gyo n'abalongo abakufuutuka mulembe gw'otambuliramu eyo ligi y'abaana bato nze nina omwana omulenzi babiri nenyenze wallahi ze omuntu alikwata akozesa advantage ya mutabani wange n'amusiiga ennagisi nja kufumita omukazi oyo ekiso tokozesa abaana b'abandi nsobera okubayalaziba kuba mbunya kuteekamu video genda omusiiga ennagisi video ebeerewo just yankulogo ogenda otta obulamu bwe bwonna ne ba cowboys mwana tuyiga okunoonya kajja penge wasabiriza ku internet penge asabiriza kansabiriza ng'ensempu eno nga sijja kuzina abazina bikazi bya kidongodongo bigende binzitiro ndekera ani abaana bange amalida magi kiwesi ndi mukazi mukulu mpesa ekiti manyo okute n'omwana eyafedda AK47 nese mbibozi b'ekyana ekito kibine b'ekisiru mbwa wazi together with Emma nyoka amazi wali ogula Emma wasulanga wali ku mukaaga twasulanga esseguku n'omukyaya munda mikwano gye gyonna mwobutereka mu video simanyi mwoteka mu simanyi video kawaganda simanyi mukawandagaza abaana baffe mwana tuzadde abaana nze kisinga okunnuma tuzadde abaana abalenzi ne mulimu abakazi mwana nga bali desperate mwana nga bo bafa batayiminga mwana buto waliwo ne wana abuvubuka simanyi buno bujamini simanyi bujamini buli wano Stockholm ate gwe jameni gwe jameni olina akabondo waliwo obuvubukavubuka abatategeera bali wano Stockholm waliwo akimanyi bajameni gwe waliwo akabondo akali wano Sweden ni wano obuvubuka tebaagala nabondoza bayaaye bali mubaka gwe ngenda taka mujibu esimu gwe nja kusanga ku babu kubimpi gwe ngenda kusanga ku babu kubimpi gwe nkubulidde oswaza family wano jamani wenkusangira Stockholm Sweden duka era nakubira nejibu esimu mugambe amaziga wano walina omukazi n'afuna accident n'amenyeko omugongo nakuzonda olina abakazi bodiri bana bose banya abakyala abakulu mukazi oyo afuna accident wane Stockholm Sweden n'omusulombo amenyese omugongo oli mu bakazi bakulu b'oli mu kutamu gwe jamani wenkusangira duka ate nkunoonya ebyaddala gwe wenkusangira wane Sweden duka
na buli bavubuka bagala kukola emirimu mwana mukicha mwagala kukola bakyali mmwe mugenda ne mwagala abakazi abali yabaine abakunde mujane muliji abavubuka bwala ffe tuyinza okusanga mu mabala wano gwe wenkusangira dduka nze nkubulidde buli mukazi yenna akozeseza gulunedi ngenda kumwanja na weekend ejja mulina ebigendererwa mwana tuzadde mu cowboy tulina obwana obulwadde tulina wano obwana obuto mwana kati oyo asobola okuzannya akaana osobola okuzannyamu omuntu n'amuzannya n'amuzina bamala omuzina omwana we n'atambuliyo n'agenda amusiiga enagisi mwana eri ensosolo eringa kanyanja kaffire sirimu waffire akyaliyo newamukongola asiya bitwalanga abantu enviiri oba mwerabidde sirimu akyaliyo bannange mwenna ngenda baanika mwenna abakozesa gulunedi Salvador Solenza sebo fa kugamba nti ndo mwana muto Salvador Solenza okimanyi ngamba Salvador comedian sebo nzira muggo okimanyi omwana oyo asobola okuzannya omuntu yenna gyogendere n'okuba comedy kono bia nakuba wadde wakuba embaga noyitireyo n'ogenda osaba endagisa ogitwalira mukyala waffe kutaka kuba embaga just in case oli musajja yango nagenda jagulinga mukko gwajaguliza naye nojja n'omujagulinga tetugenda kukkiriza bavubuka tebaagala nsiba amagabo atosobola kukola bannaye gumira embeera mulekerawo okubeera nga babagula webali mwana bavubuka basogula bavubuka n'owulira mbu omuvubuka mbu simanyi mbu alinalo mbu simanyi navaira gaba mweze enniralo nze waliwo bengenda okunoonya nga mbanoonya nga nze mbanoonya tulina kubeera nga twesiga Bobi Wine bino biveewo mbula mirimu lireetera vubuka okukola bino n'owulira omukazi omukulu alina n'abalongo nga jye yeekabyakabya mu audio ng'obwo obw'ekisiru mbu simanyi nze mukyawe wajjo naye nga mukazi mukulu abadde akalasa n'akaana akato kamaze omumusulawo kati yeekyanga bikyalinga amaziga nnyina mu lumonde weekyanga ki gwe mazzi weekyanga ki vidiyo obuwayi weekyanga ki mbu oluki kye weekyangamu omu tosobola kulaba mbona mwana muto nnyo mwena ngenda kubanjala nogulunedi ngenda gikola mu series nga 3 mwena ngenda kubanjala abavuka banaala babulabi mune mugenda mu kibuga tubagambe nti wajja mu Kampala eyo mumwegendereze yasula omukazi ono yamenye ku omugongo omuvubuka ng'otambulira moyo matatu Muga kumenya bikazi bikulu mbofune sente bimenye ne muganda wange wenda bango otambulira mu line zange ngoyinza okunsigaga amazigo ngenda kukuno nyanko kuba empyo watu efumeta ofoko tuzefomete nzingire kumacha with this pretty face mbangambe tipenga afunye nagisi after success tusaweddewo koma nnyoko Cannabis Cyrus nkwagala nnyo omukongo some moment of silence for Cannabis Cyrus omukongozi nchiddamu a moment of silence for Cannabis Cyrus omukongozi wange na mirembe mundabiri family yange malumu wabenga waji kwatako eyo kwata ku Cyrus oba kwata ku namirembe nja kuku Peter mbagala nnyo eyo na wanse Uganda wali abakazi mwana Uganda wali ebiwala wala n'owulira tuli mu bisinapo kyate balanze sibyagala abakazi abakulu bali mu balina abaana balinga mu 5 bana bali mu sinapu chat bali mu bawe weta mabiri ensonyi ziweddewo ne mujjate ku muyimbi wange Lisa Musule mwagala okumumanyira era gulunedi nze nkubaliddewo akakenyero kagenda kukolera London nifunirawo empapula You are assaulted, ofune empapula. Hey, manya bayimbi abasinga wenda kariya zamwe muzitidde mbakyala. Mwinamba manyi kariya zamwe muzitidde mbakyala. Gulabi yamala kuzino no presenter wa bukedde.
Jeniero n'ayomba era emmana yayisawo gravity nga bakuba ennyimba ze kubukedde kubwere nga zino no president wa bukedde ono nyoro byayonoona kalya ya muntu gyebyo yajja no promoter n'amuleeta wano e London muntu gye yakakakana nga agenze na pugazi wa promoter baamuleka wano biroleeta omuyimbi n'omuleka mu nnyumba muntu genius era agenda akuba omukazi wa gundi amatooke wano gwa promoter oyo gwe yazala mundu osana abaana kati muntu genius addanga ngulu maziga ga promoter neki kiwatuwaala ekyo promoter mumanyi obuyo status ye weyimiridde nze ntiira ddala premier mujja tuyitira ddala abasiyazi katubeerewo waliwo omukazi ajja mu maaso go n'ogamba onazze kunzita bannaani this thing killed almost career segirinya career ye baagitta wano yajja e Bulaaya ne bamuzinirawo biri wano biri desperate nga bimunoonya ne bimuzinirawo wanagisi wasubuhi wajina ali Kampala uza update genda sebo wekebeze wano yakujja nga tonda ddamu updates oli muyizi wange ku Facebook mwe naze mbayigiriza bino funa akadde ogende wekebeze oba oli mulamu vutula wanse mmono Shanizi Katero muganda wange a moment of silence for Shanizi Katero oli muzira baby bakutika enjaga n'owona Shanizi Katero Allah akukuumye mwanya mama wa mama nkwagala nnyo Shanizi Katero a moment of silence for Shanizi Katero ate mugenda kunkola ky'omuganda wange bali ku internet kwe baswamira abakazi abwe batyo kwe bali ku internet kuno bangi wakiranga kuza update nga bakulinzi Mr. Update Gravity ya muyisa yali mmana nga abaana bakuba bajienero zamba Gravity nayitira mu mana paka kati yakyakutta akati a moment of silence for malofuna amanda mune ebintu bino sagala kubyogera kubwe mwe yadde yanganye n'okubyogera tuyina struggle betwagala okwogera ku bintu bya struggle bingi nyo nganzira ku bino omusajja yalinge yabeereyo kanyanya akira mugabozi ge update wano nga bamulinzi wagenda okuwulira nti ango update kukola bannaye nigo okukola ne bakuzinda ne oddayo Uganda ng'olina iPad. How much is an iPad nti genda oddeyo Uganda eno iPad gy'oba okozesa ku update iPad agikuwa neki kyakusiiza ekirala mupengo okera kunywa sisha eno ye mana yange kansooke ndaazeemu bano si bangu bakulesa obwana eno ye mana yange ye sisha mama kanenywere sisha Shanizi Katero big up kwata ku kubaita Kanabi Cyrus kwata ku manager Edirisa kwata ku Jordani nja kwambala kwata ku Edirisa Musuza kwata ku Jordani mutambulizeze nagisiza bete mbachali bangi kusange ku Edirisa mbo litadde tumanye otekaho obusente wano obo manyire Jordan unmanyira abana bangi omanyire omwana wange omanyire bachali bangi mutambuza era basajja batagala kukola nzimba saasidde nnyo mwana ate kiri mu basajja bannaawe byatandika mbadije Mike bwe babitandika nga akwata sheri namukadde sheri oyo gwe bazinanga simanyi nga bwashirika nenga sheri kyakuzina ninga basajja bali proud azina omukazi omuzungu bachajja mbalaba abavubuka abatawali kumusikaniza omuzungu jajjawe mbamanya abamu nga ali proud sebo ali kumukazi mukadde nenga sheri kiguyibaka kona jjamu amanyo seti amanyo najiteka mu kakebya kalimu amazi nateeka wali nozina mbononya sendeza video kiki kyononya
Uli big up Eddie Messiah nkwagala nnyo Eddie Messiah kwata ku Eddie Messiah mwagala nnyo Eddie Messiah kwata ku Eddie Messiah nawe kalangalo nja kwambala ba Brian Sali omugagamero nja kwambala mwana nakwata DJ Mike nadda ku mukazi nga bashiri neyibaga ku mukazi mbanonya sereza gula safu nenga shiri yukati ate mwenna mwina mugendera mu line yemu abakazi bano bonna bansimanyi ne bakubakazi bakulu bano bonna bano balina life we bateekatira ba DJ Mike byali musajja tubamuwadde ente yavuga ku motoka zebbe y'omuganda wa nenga mukazi natuka mukazi omukadde najjamu n'ebinyo nabiteeka mu girasi omuli amazzi n'akijjamu no kissing naddamu namala okweza nazzaamu amannyo ge munonya sente za video nze kyovola bw'omuyimbi e Uganda simuwa kitiibwa pozi ngona ze mukazi wo ne foundation ababebe kulunzi kati bempa ku kitiibwa bakamyoni bakijja wala omulembe gw'obulenzi lenzi bonna obuyimbi bonna enkizi eri mu mpale n'abawalawala wano bono obuwala abatagala kuyimba afuna ekisajjasajja ne kimuyiikuula ababebe kulunzi bempale respect Bebe Cool General Chiwatule we there respect Bobby Wine struggle genda mass Chameleon respect up general hey pinga anywa nnyo sisha nkole ki bwe sinyo sisha jakudanziruza ku bakazi ngende ngwe mwalubaze ebiwalawala nojjamu n'ebinnyo nga biri wali omubinya apanga bipanga omukoweko apanga bupangi mbonoonya laavu omwana wali ovuuka bwetulya wanomudawa nesire kuvuuka waliwo laisi gyempulya n'ogamba mwana katwakaneko kakyali mwana akasobola ofuna girlfriend mu myaka gye kalimu handisaamu yanga maani bakuguzeemu bakuwuubye ekera nze mulimu abavubuka besigenda kuddamu kusembe na kukwata mu ngalo nze nga mpulidde layini zo z'okuba tulina muno obwana obuto nze mwana ndi kasajja kazadde mulendowoozamu obwana bwange mwana nsaba Allah just nze yankuumira obwana bwange mwana eŋŋamba omwana wange wakyanga mwana batandise okubeera nga bagenda mukozesa bino ebintu mwana nsonga kyabasajja tulina okukola nnyo bannaye bw'oteekawo ekiwanga kikolerere ebyo by'osanga kuleeta ayinza okuba alina sitole mwana toto wa street tabadde n'abantu abadde alina okuba ensonga kibambira nga bweyagambye akoze ensobi nnyingi naye nga gw'otaddewo omwana kati yessaawo bikkula amaaso gambe mwana ebikazi weebiti gyebiri ate kati fe abazaala abaana abalungi ffe kati nze yazanisa maani sobola kuzaala kyanayanira ebyana abaana bange mubamanyi pulinti mizigo omwana wange agenda agira ebimaleeto byange bivuddemu bifuuse omuvubukavuga nga liwo erikazi eryakalinda edda likasiige namujinga balangambye agala kutubuulirako koona nze mbagambye wantutunda ava ku vidiyo eno byonna mubyogere Edirisa Musuuza mumujje mugaboozi oyo Edirisa Musuuza abatulize n'ebintu byokumugamba nti musiyazi si musiyazi byonna mubyogere Edirisa Musuuza mubijje mu bintu byamu oba gunede azinya abakazi bammwe mu mulinde Uganda mu mukube oba mumukuba oba mumukola ki mumukola byo mumukola ajja kuyiga naye mbagambye tufunemu ekyokuyiga abantu abamu tubalekera amanya gabe tubajjembire nze Edirisa Musuuza yannuma yekka mumujje mugasiya wammwe bwaba yambe gunede namufula omuntu amutute kutu divu Edirisa Musuuza zinemi ndisifokale mumwagala mulengeza mwamulengeza lengezedde byabivaamu dda nti musiyazi Illuminati abuuse buli kimu Musuuza yabaleka dda abuuse buli kimu kimugenda kukyogera naye abuuse mu vidiyo musimanyi having Edirisa mumuveeko Edirisa Musuuza nenkwata abamu kuffe tuli babitiibwa toli wa kitiibwa naalongo muganda wange oli desperate eri omukazi kati kambalyeko nekino ekintu kimu tambuza vidiyo eno omukazi yena asasulira omusajja okumuzina oyo omukazi abeera mukyamu ekisooka ira bubi bwe bumutawaanya oba abeera desperate teri mukazi mulungi amanyi nti ndi mulungi nsaanidde okuba n'ekitiibwa nga alina kye bayita self esteem asasula musajja muzina era nziriramu ddala eno sentiment mugikwate omukazi yenna ng'amanye ekitiibwa kye ne value ye tosobola kukwata ssente kusasula musajja kukuzina timulema si balinaako buzibu naye temutandika kumanyira Edirisa Musuuza mujje mugasiya wammwe
Kino kiruma mwana ngujawa toina mwana mulenzi mwana. Jine emize kijja genda maaso. Tubeere mu Uganda kati bwetyo bwe yafuuka. Nalonga asobola okukala sana akana k'emyaka 19. Bakulaga ebifaananyi bya AK47 abeeranga ne gulunedi nga gulunedi muto. Nga Nalonga ayagala oli. Ate oli afudde era azze ku buto era mwana. Tambuza bulwadde mwe bamazi. Edrisa Musuza bonye nnyo ne Kaliya. Abonye ne Kaliya jina kati akyawangula neera mumusibyeko mumumanyira musimanyire Malemba yandibadde awo n'abeeranga kimuwagazza Ssebunyambu Ssebunyambu bamuyikuula nnyolo mbuya musimanyi agenda mukweta simanyi agenda Lemba yadduka mbagenda mu tekiri nayo Lemba tasobola nakugamba muntu yenna nti Edrisa Musuza yali anzina amanyolo tekiri nayo ne mutandise okuvoola mbu Edrisa Musuza yali azina Lemba tebakulya ssente etizimali kifaananyi kikyamu mulabisa muyimbi wange temujja kulabisa Edrisa Musuza nze mbabuulira Nalonga ko babaze kafumbo Edrisa nedda ssebo maama linda mutereera byo bakukyaya ebyo ne babinonya ku musajja akujyamu omukazi yenna akwata ssente n'asasula omusajja bamuzine abeera desperate oba bubi bwe bumutawanya a moment of silence kunagisa ensosolo eyo nalabye MC Cuts wano nga ayomba mbu alina ebyobugagga simanyi mugagga because ne bannaye awo nosijja nakugendawo nze sagala tunuulya cowboy mwana wayusite mwana storage mbu tuyine ekisookera ddala magi towabadde na lukusa lwonna tolina na moral authority kwogera mbu olina ekitiibwa tolinawo kitiibwa kyamu tolina mukisi tolina self esteem taliimu omukazi yenna nga bwe socialite yenna yonoonya abasajja abakuzina mbu osasula bakuzine buzinyi tolinaawo kyolina oli desperate gwoli kikolimo oli mazi olina bigendererwa byakutaminatinga nsi eno buli muntu obeere ng'omutugumbula tolinaawo katiibwa konna kkiriza tolinaawo naye zibadde ngamba bwe nti baganda bange ebintu bino tunulira serebu waffe mwana olwa abantu bwe tunulira ngamba katiraba mwana MC Cuts akola ka video ayomba naye yeetaaga obujjanjabi bw'okubeera nga yeke nnyini kugamba omulaba tafaayo banywa walaji wabwerere oba walayisi wayomba ensitasiyo yonna ekyankalanye kugambe eraze kweyisanga muntu ali awo tategeerekeka alinga yagwedde eddalu fi agenda avuga kawundo nnyo k'amazzi olaba abavubuka engeri musajja ngo yakoleredde eggwanga ebbanga ddene akutta omuzindaalo naye alina kuyomba ku intaneti okuprovinga point ebintu byakola tabitegeera indasitule yaffe yonna tulina muntu gwogamba mukati uno awo kibebekulu ekibasingira kyo kyagamba aya baasi kyo kimu bawazuwena mpa yali ayinza ku bebekulu wulira ebifulumu ng'oli mukazi azina bebekulu oli w'amaanyi oba azina Bobi Wine vaayo ogambe nazina Bobi Wine nazina bebekulu era ogwo gwali mukisa gwe kuba bayinike gye bawa bakazi baabwe ebitiibwa mu CPO n'abavubuka abato mwandibadde muyiga a moment of silence for MC Cuts musirike mutambuze a moment of silence kuba serebu baffe omwana alinga atalya mmere omwana alinga anywa walaji wewe nala ayombera mu kamera ate bona abakazi abasasulira abasajja obbazira babisiraani baba babisiraani ebyo bisiraani benyini ate n'abasajja musoke mukamuze VDN abawalawala bemulaba abo abakazikazi abo bemulaba bakola ebyo ebintu nebibaka ku musamu bulenzirenzi abasinga mulimu emmana z'ebisiraani zembabuusa bakyali osobola okwebaka ku mukazi otaddamu kufuna ssente abakazi balimu ebisiraani byabwe abazina ensi zonna n'azina amawanga n'atambuza akasolo n'agenda oyo omwebaka otaddamu kufuna ssente akulekedde ki
Nuwibaka ku mukazi nga inayo nda mwana ettogero tichawi mwana. Uchinyuma mwana bageto yuto osanga bukawo boyo obuto wano mwana osanga omuvubuko omutono gamba mwana. Nese katonda bika yanfula mu siro kambira mu siro ekirungira abakazi abane Uganda no zamuko kubanga muntyamu. Ze mukama yamponyamu ze mukama kandeke wajasimbere mawaya wa internet ebimu ngenda bibuka bimpiteko. Kuba nzinage nsobola okwebaka ku mukazi gwe njagala yenna. Era nsobola okugulwa. Otuka n'ogamba. Kikicho.